It is the final channel B in the no. And was a doozi muli ulira Lisa Zachimu. Anyway, nkomewo kuda final channel oluvanywa lwe bange dene. Senyigo mukambwe mubutufu yali ansalako. Ke kabuli lido kubabuli omawa dawo za zanero chichi. Baganda bange, bachali bange, mikwano jange. Senyigo mukambwe yali ansalako. Neba zabuli muntu ankubide kasimu, ansindikide WhatsApp, ampado buyambi, obwenja ulo. Mbeba zizanyo mwena. Kwa mulibanji avanzidu kilide mungeri emu obe ndara. Mbeba zizanyo. Senyigo mukambwe yeyali ansalako. Nyongela kujukiza nti amaulile gafika kutusibu wako Dreamline Pictures 256. Baka fulubo kuba ebifana nyi genda yo. Babenga basobola okukuba ebifana nyi ebyomulembe. Mukolo gwonna Dreamline Pictures bebo. Ndudamu netambula ne bannaffe abake Garden Grove. Eryo somero no lya secondary. Ke Garden Grove buddo. Somero dungi nnyo. Genda yo obalabeko. Oba ku mutimbagano oba wa. Obengo osobola okwogera nabo ne namba y'essimu eyo gy'olabawo. Katandike na Winnie Nuwaji. Era nga bulijjo. Nasembayo wano nga mbalaza ebifaananyi bya Lydia Jasmine na Shira Gashumba. Era buli omu n'abuuza Winnie Nuwaji aliwa ye kafulu waffe gwe tulinze. Nange sibadde mubi. Olukomyewo ngambye kanoonyeeko ku mikwano. Mikwano gye mbadde missing ennyo. Tukidde ku Winnie Nuwaji. Nga mu butuufu yeekubiza obufaananyi obw'omulembe. Obufaananyi obulabwako. Buno bwa Dreamline si ye yabukubye. Naye ndowoozo mukulu Franka we bakutuukiriza osobola okuba ku bufaananyi. Senga omuntu bw'aba ayagadde. COVID nga yali andeseza ebintu. Winnie Nuwaji. Ebifaananyi yabitadde eyo. We batyo bafaani ne bamutabukira. Gwe. Nakazadde w'eggwanga. Abaana baffe balabira ku gwe biki. Nga bulijjo. Nuwaji teyeri antamba anabagamba. Munzije kaka manyiro. Wachi muzala abaana balabire ku nze. Nzowanga alabira ku wani. Ningamba wamasoko lindeko. Wachi ozala omwana wo. Ate alabire ku mulala mbororo modo. Woba tonnatuusa kufuka roro modo. Mubulamu bwo. Omwana wo nga toyagala akufaanane. Ng'oyagala afaanane ne yiba. Omanyi. Bw'ozaala omwana. Kangambe muli bapangisa. Omwana n'afaanana neyiba. Owuliramu bubi. Kati simanyi lwaki ozaala omwana. N'ogamba nti ekyokulabirako eky'omwana w'okkula obulungi kirina kubeera nga kiva eri omuntu omulala mbu ye serebu. Twandisoose nnyo okubeera nga ffe nnyini tuli baserebu mu bulamu bwaffe. Omwana agambe nalabira ku taata wange Zanero. Nalabira ku taata wange DJ Famous. Nalabira ku mama wange Aisha Prosi. Nalabira ku mama wange Penny. Nalabira ku mama wange Rina Keys. Rosemary. Oba kitegeera. Fuba nnyo okulaba nga w'obeera olina omwana wo ky'oyagala afuuke. Gwe sooka okifuuke. Kubanga mu butuufu toyinza kubuleminga serebu mbu yeeyisiza bubi abaana bo bamulabirako. Abaana obazaalira ani? Abaana obazaalira gwe. Toyinza kuzaala abaana bo mbu balabire ku Zanero. Nandirowoozezza. Ba Winnie Nuwaji fanizi. Ye yagambye. Gwe obanga ogenda okuzaala. Omwana wo alabire ku ye. Then olike ekikyamu. Zaala omwana wo alabire ku gwe. Nange era we nsomye komenti eyo nga Nuwaji awalabula abamulumbye ku peji ye. Ngamba naye tuyinza okunenya omukyala mbu ayambala bubi. Kituufu. Naye tetuyinza kumunenya baana baffe kumulabirako. Mbu ssebo ozadde omwana wo n'omugamba mwana wange ekyokulabirako okyo. Ogenda kisanga ku muliraano ku muntu oli munnaaye njagala obe wakabi nnyo obenga Bobi Wine. Aba akuyambye naye gwe lwaki tofuuka Bobi Wine.
Gorwachi tofuka president Museveni. Eh? Ogame munai. Nze president wali ne gwanga. Gorwachi tofuka Mandela. Because olina yali muntu ngagwe. So, ngoyagala omwana wo abenga serebu kyekyokulabirwa akoche. Si kibi fena mu nsi tubane baroro modo. Naye gwe olaba nga nowaji si kyakulabirwa akoche runji. Deni omwana wo mulage kifaananyi. Kyono omulaga nti kyekirungi. Gwe mu nyumba yo kyajjo okunoonya n'ebweru. Omwana wo abanga ennyambala ya nuwaji ye musanyusa. Kitegeeza naawe ennyambala yo erika akabuuza. Soko otereze iyo mu nyumba. Then omugambe munayiraba omukyalo li Maria mundagire. Gwe olabirako. Kijja just automatically. Teweetaaga kugamba nti nno munaye nze mama wo nyambala bulungi oba neeyisa bulungi. So ebyokulabirwa byoko. Binonye mu bantu abeeyisa obulungi. Era onoba weeyisa nga bad black. Era omwana wo ajja kunoonya abantu nga bad black. Agoberera abo. Okitegeera? Era oba weeyisa nga ani mukyala ki? Mukyala ki gw'oyinza okwogerako? Oba weeyisa nga Diana Nabatanzi. Diana Nabatanzi. Roro modo w'abantu bangi. Abaana era bajja kubanga nabo beeyisanga ye. Sooka nga tonnaba kudda ku komenti ya Nuwaji. Nti wayambadde otya mudda omwevuma. Kuba olutalo kwe luli ku peegi ya Nuwaji. Bamulumba naye abalumba. Ye yakugamba peegi ye gigendeko ng'omwagala. Nga ye si kugendako ate mushepinga kufuuka gw'oyo omuntu gw'oyagala. Iyo nno nayo nsonga ntuufu. Noonya omuntu gw'oyagala gw'oba olaba obenga ye togendayo kumufuula ate muntu gw'onooyagala. Oba kati njogera bubi omanyi obulwadde buno nabwo bulina engeri gye bukuluma ne bukuleeta n'obusungu. Yii! Obulwadde bukuluma n'otandika n'ofuna ennugu n'ogamba yii! Nina emitwalo 10 egy'abantu gigoberera da final channel. Kumitwalo 10 bantu 19 beboka abasindisa aka message ne bagambo waye mukulu oli otya. Kituufu abamu bayinza okuba tebaamanya. Abamu balowooza ti Zanero tebanga drone yamulidde. Kuba bangambanga Zanero olimu akatengo. Olimu akatengo. Akatengo kowambi nakafuna naye. Akatengo kalumanga senyigo mukambwe akufunye. Senyigo mukambwe bannaye mwambale masiki. Mugoberere SOPs. Mugoberere buli kimu. Engeri yokka gy'oyinza okwekuumamu kwe kumanya obulumi bw'obulwadde. Kati nze nvuddeyo ne mbabuulira ekituufu obulwadde buluma. Obulwadde buluma. Obulwadde bwannuma ne nkola pusinga ne ngwa mu kiyigo. Ne nkola pusinga nzire mu kisenge. Ne nkola pusinga ne ngwa mu lukuubo. Awo Katonda we yannyambira. Ne wabeerawo omuntu azuukuka ekiro ogenda okukozesa ku ttooyi n'ansanga mu lukuubo eyo. Nga gye nagudde tomanya taba kujja weesanga kati singa bagamba da final channel yazikidde. Bandi bagambye da final channel yazikidde nga temuyinza na kukikkiriza nti yazikidde naye nga byebyo. Nebaza Katonda okumpa chance endala. Ne ngamba nti bannayo obujjanjabi mu malwaliro gye buli. Olwala tosirika. Yogera abantu bagambe obulwadde bunnuma. Bajja kuwa amagezi n'eddagala. Naye era genda olaba omusawo. Wadde bampadde ebiragala n'aba kino. Weeyoteze bw'oti kamula kino olya kino. Naye era amagezi g'abasawo ge gasinga. So mwena mwena abadde babuuza da final waddawa. Da final abadde afa senyiga omukambwe nga yamunyiga embirizi nga yamuteeka wansi. Era ndowooza mulira bwe njogera njogerera mu masiki sikyasobola gijjako. N'abalabye bu interview obumu mwandabanga nga nkola zi interview nga sirina masiki. Simanyi oba eyo gye najja akalwadde. Naye we nakomyewo nagambye obutajjaako masiki bwe kiba kye kigenda okuntaasa mbeerewo.
kanyambale masiki. Nyongera kujukiza nti amawulire gano gakutusibwako Dreamline Pictures 256 omukulu Mugisha yankonako ye musajja aliye mabega Dreamline Pictures 256 ne Franka esimu mujiraba yankonako nansindikirayo na katundo omukulu oyo mumuwagire then nesomero lyaffe eryake Garden Grove Buddo secondary school eyo wadda masomero magale webadda mu okusoma muginonyeko Uwoso wala no jino onyako katino manya. Ndinata andikirawa. Namba ya simu ojiraba. Kuda final chano kwetuli. Mpendo woza yo kungeri nuwa jiji ya zemu abantu. Yeyo ya njini. Engeri joyinza okuda mwaba wagizivo. Mwaji ya gambi teri mwagiziwe. Ata ya gara biyakola. Netata na ya gamba mwalawe. Biyakola biyo ya njini vyari nukole. Rata birina akobu zivu. Katigwe sima nyobo bilina kubu zivu. Nenga kuda faino chano kuochari. Be in the know. Banai mbagala nyo. Na komie wotu kore. It is a final chano be in the know. I'm out.